gwanga nakafuna okwemulugunya okw'abasuubuzi ndoza kati mirundi ngeetu kwa mirundi ngeetaano waliwo embeera ey'okukwata abasuubuzi mu ngeri ey'okubawamba ne bagulibwako emisangaate egy'enjawulo. Ekikyasembyeyo kye kya omukyala nannyini Maria's Cargo, omukyala Maria eyakwatiddwa mu ngeri gy'oyinza okugamba nti tekwabadde kumukwata wabula kwabadde kumuwamba, kubanga kyategerekese luvannyuma nnyo nti ali ku SIU wali ekireka era nga baliko emisango gye bagamba gye batandise okubanga ate bamuvunaana naye nga enkwata gye yakwatiddwamu, kubanga ekiseera kyaweze nga tewaliwo amanyi gyali. Bamusanze mu motoka agenda kugula ddagala awo okumpi n'ewuwe, agenda kalwalira awo ne bamuzingako. Tebambadde byambalo, bali mu ngoye za bulijjo, balina emmundu. Nibaingira mu motoka ne bamugamba vugangu dda gye tukulagiridde. Okutekubeera kukwata tuba tukitwalira mu kabonero ka kuwamba, kubanga omuntu w'omumanyi ne business ye weri mu mateeka muyina kumuleetera kiwandiiko nti tukwetaaga wabbye, tukwetaaga ku misango ABCD. Weetaagibwa ku kitebe kya poliisi, weetaagibwa ku kitebe kya CID, weetaagibwa ku kitebe ky'ekitongole ky'ebyokwerinda ekimanyiddwa mu ggwanga olw'ensonga ABCD. Bwadifayinga oba n'agaana n'akimenya omulundi ogusooka n'ogwokubiri, awo musobola okubanga mukozesa kumaanya ate amalala nti twakuyita juzi n'ogaana, ne tuddamu ne tukuyita n'ogaana ne mulyoka mukozesamukko kumaanya. Naye ag'okujja okuzingako obuzinzi tunemuteekako emmundu ne mugamba vuga ogende gye tukugambye. Okukubeera kivudde mu kukwata ne kibeera nga tukiteeka mu kategori ey'okuwamba, ne bwe kibeera nga kitongole kya byakwerinda kye kikoze ekyo. N'olwekyo abasuubuzi beemulugunya, embeera eyo etandise okujjawo. Kaakati awo ekintu ekyo tukitunuulire nga gavumenti, ekintu eky'okutandika okukwata tetugaanye okukwata, era tetugambye nti omuntu tayinza kuzza musango, naye akwatibwe mu ngeri erambikiddwa mu mateeka. Kale ensonga gye tugenda okubanga twogerako nako olwaleero, omubaka nesimye okulaba kaseera katambudde vale twasemba okulabagana era wano balaba akalulu kabawuuba, akamyufu kabadde kabawuuba, adde nkulaba eyo ninganda omubaka wange sebuka obuze ku balabi baffe abatulaba ku lutimbe lwa terefayina nawe omuteekateeka, njagala kubasiima ku kyensoso olw'okufissako obudde ne muwuliriza ebigenda mu maaso mu ggwanga. Ate abakola emirimu ey'enjawulo kusinga nnyo abakyala abalwana kulaba ngu babeesaako famiri zaabwe, nze mbayita bazira kubanga muwa ekifaananyi ekirungi eri eggwanga n'abaana abato abakula ngu obulamu olino you don't give up. That's it. Abewange ebuyaga West njagala kubasiima ku lw'okumpa mandate eyokwata ebendera ya NRM. Akalulu nakayitamu bulungi, nina obululu 1,104 abaana esimbako balina zero bona bona nga mbutoddeko nsigaza 1,104 mu lusanvaawo. Obwo kubamu ekifaananyi ekya abantu 1,104 mu lusanvu, osanga ngu eye namba nnene nnyo. So si kitwala for granted, njagala kusiima Katonda kubeera nga anteekako amafuta ngaago, nga abantu b'ewange ne bandabamu obukulembeze nga nzize kubasaba ekisanja ky'okuna. Era njagala kubabuulira nti nimwesimbu nnyo okulaba ngu mbaweereza ate embeera eze bayitamu kulaba ngu ekibiina kyaffe ekya NRM kizikyusa. Okay, akati omubaka njagala tutandikirawo wenyine mu kamyufu ekirungi nti nawe kenyini wakabaddemu abaki bateekako nti mwabbye akalulu mu kamyufu ka NRM, ewammwe kyabadde kitya? Gwe tewabbye obwo 1,104 mu lusanvu bw'ogambye mbeera surprised omuntu bw'ayinza kubba akalulu ka line sikali nga kano akokuwandiika akokuleeta ballot paper n'owandiika omuntu omu n'okuba obululu nga 5 oba 10 oba 2 abalala tebalina n'ensonyi ayinza kukuba obululu 10 naye buno
wabade ugeenda wali mulaini nga wakubala uomu uomu echeba inza kuogera echeba deko wali wa abati de kuja kulaini echeba verako abachara avalina a different opinion kubasajja bawe basajja orusi kulobulunji bwa family asigara ya waka na yabarara baba denga bajja ku line nga bakuba line bawe ngali ku line eri ne muchara ngali ku line eno of course ebidirira kulaba ngo either in most cases abasajja be baba denga batulugunya abachara ezo complaints nze ewange nazifuna na ye ezo kubira karulu abemu lugunya bakije ku mubuluro bwe obwe nakayita mubona obwe nakayita mubona buno bululu ewange bwe bubadde the most peaceful obadde wabadde yo ne incident nemu ye tukubaganye ne nkonde tubadde yo obadde ogoberere bibadde bigenda maso mu bitundu ebirala kusinga nyo kubanga batubulira ku guidelines ezo kufollowinga twagezaako kulaba ngu tukuba nkungana naye waliwo akate walika ngu waliwo ebyaro awabaddeyo nga waliyo ebizibu ngu lino kutukayo obwo otukayo nga bantu bisoroza nga bajja banji ngu otekwa kuba addressinga obwo lino muzindaro batulina muzindaro you project your voice olusi entambulo obudde bubadde nga butukwatirayo nga tuvaayo n'ekiro nnyo nechiro nyo so maybe au na ye kukuba akalulu abata kukuba akalulu batandika sawa nya sawa musanvu munana results za banga zitandise kufuruma kufuruma nze zatu ka sawa 11 nga result declaration forms ezabuli poli ezabuli kyalo ewange ne naye byalo bina originally nalina bisatu nsanvu munana kati nebipya ebivate kamu kati nina vina chinana mu bisatu ebyalo ebyalo result declaration forms sawa 11 zona nalinga zilina okuva mu byalo ebikumi bina zona mu chinana mu bisatu yes zona nalinga zilina nganinze actually abage batandikira wo kujaguza kujaguza ne tujaguza bulungi dene akaruru netulinda NRM returning officer arangirire era narangirire na turangirira na ye tofunanga yoku wakanyizibwa konna okuva mu abo bewavuganya nabo waliwo omu ayafuna ekyo kubiri yafuna obululu omutwaro gwe mu 14 obutwaro omutwaro gwe mu 14 of course nkubulide nti alina zero nze nino mutwaro gumu munkomenya so oyo alina zero yeyaye murugunye munze na mubaka lubaka kisoboka kisoboka gwe nobera no mutwaro gumu munkomenya oli akudiride na abena ne zero yesebo mwali mwesi byo babiri mweka nkubulide nti nzo bwango obululu najja yo obululu mitwaro ebiri mu mukasanvu uwe najja yo gumu musatu obo obujjako obubwe nze sigaza gumu nya na sigaza zero chuba so dotegeza yeye murugunye yes yeye murugunye yawandika complaint naye simwe wunya kubanga nsonga kije yawa agamba wabaka lulu tandikira wara agamba nze nze na somba aba people power mbebe bakubaka lulu nze saye simba people power yalimba yalimba kubanga kuchalo waliko chairman wa NRM tumuita branch leader branch wa political party ya NRM ali kuchalo abada identifying aba members na batali ba member kuchala wabadeko omuwandisi bamuita registrar wa NRM ya abade ne register yabale ko bakaruru nababade ngate bakobakaruru babade I mean ngate bali mu register babade bali nokubera nga identifying branch chairperson ne RC officials na ba members abalala ate baba manyi ngono si wa NRM ono wa FDC nga tebabakiriza kobakaruru kati zeze nsonga
awarana nagamba nze nagulirira literally nze nagenda mukalonga sirina sente za kugulirira ate sikikolanga mu bisanja bina kate byenfunye efulaga tewali omuntu yenna we nali mpade sente ngu mpaka lulu mbaleka neva exercising they are free will chechale kane ne kitanje cha chine chetumara nasinga omvubuka bamuita Dennis Namara yali national youth chairperson wa NRM ate seki member ate presidential advisor ngalina sente impetitive president yarama wade akawombeka mu milioni 2 nebaje wafe akawombeka na abalonzi nebakalya ate nebaddamu nebalonda Barnabas yena musinga alina zero nasigaza mutwaro gomumoka kaga mutwaro gomumoka kaga abagamba nti baba bie akaluliranga siba mativu guluza baki je kuki waliwo obubi ngu oli bamugobye bamusinze ku line nagenda nateka obano ba registrar kugane point results never zichusa ibyo bibadewo kusinga nyo mu constituencies ezili mu ba ministers abalina ba escorts abalina patrol ezibatambulirako aba basirikale baba jeyo kuturugunya ba registrars ne bakuteka kugane point no kora ki kunangirira era ndoboza chairman wa party President Museveni ngakozesa intelligence ye ebyo byonna amaze kubifuna ndoza waliwo nga ekyagenda kukola kubanga yakanga buddemu edobozi kusinga nyoko ba ministers be nabagamba muwe ababakaruru mbamanyi muzeyo fulaga ku bantu abali basanide kubera wana nawa ekyokola berako nga professor Efraim Kamuntu General Tom Butime nabarara abayerangirira kugani point ateba baba kuba akaruru baba kuba kolai nabantu batubulire bivayo ngo baba kuba wali wawalaranga eyo mu nsozi ze capture waliyo waliyo muchara bamuita chemutai eche bakola tebakiriza nga yingire ne tale center nga bakozesa RDC so ne bajjayo ebyali mu field tebabirangirira ate bayitane registrar ava mu district endala ye yarangirira obululu bwe so olaba oyo ngu outright bamubba fraudulently owo barangirira siye mutufu siye mutufu but ndowooza ngu the National Electoral Commission chairperson ne timu ye they are senior people baja kutunulira mu petition zizino eza mazima baja kuzanukula nga siri za endaranga si za mazima ibaja kubabulira ngo please goberera iteka eliye kibina abarara bakoze petitions kubera ne ground eyo kugenda ku standing nga independence ndoza ngo wange era narabibanja bavunga yo nga ayane simba ko immediate bona musinga atanaba no kuandika petition yakoro ruchiko narangira bwagenda kokora ki ajya kubona munigena nga independent ndoza mu subsequent meetings bibamu wabulane bagamba amaraga wandika kine kiwandiko sindike yo nubo kiraba yizija si return of pros of pros nga tewali mu ansonga iliko evidence of course ajya kusanga many petitions ziri ngeyo ngateziri ko evidence ngateziri ko evidence nego lwoze byo sente bwe kibina chamwe okujja ne yeyingiza mu mirimu egino kolebwa akakiika akebyo kulonda ake kibina olwoza si kye kyava akebyo nalangirira ku mulundi kulunako olusemba yo nti buli omu ye nalonde natali mu register of course partly we can say yes partly we can say no kubanga yengo nga kulire kibina akimanyi ngo waliwo abebagalira bweru nga tebayo wandisa ate abarara bakikozesa nga kigendere mu last elections ewafe kubanga strictly to following a register
register echaro cho cho wange chemvamo tebalonda insonga ngu register baji twara ne baji twale bushenye yiyabuliro iyo kugenda twamara runaku nga tulinze register no bululu nga tebijja nga tebijja of course nga tewali ko register ngo bulu tebuyinza kujja so nasinga akaruru akechisanja kino kyo maliriza nga siku bya akaruru isebo wakasinga nakasinga nyinga tokubye kalulu echaro kye wange te kyalonda nawe te walonda nange salonda yee yes nange salonda nga register teriwo register teriwo no bururu te babuleta echaro kye wafete te kyalonda so osanga ngo singa yali akoze order ngeno kuvaruli echaro kye wange kyandironze nawe kenyini wandironze nandironze katonda yantasa nensinga kubanga echaro kye wange echaro kye wange bonna balaininge owange bampa bululu kuchikumi kuchanacho wali yaba abalonzi bitano kati obo bululu bitano wabufiru nabusfirwa nakako kamu nakange kamu so wanu wentera kutandikira na yesinga bakola odeno Katuli omuye nalonde ngu race yali tight nyo singa yali tight nyo onu nga simusinza obululu omutwaro gumukakaga ne musinza nga maybe ngambuza yo obululu nga bisatu kugoba buno obululu bwandirese nga sizize mu parliament kubanga bano tebakuba waliwo n'ebyaleberara obudobo byalinga musanvu ebyalo mukalura kagwa tebalonda so chairman wa political party ndo hozebya yabitunoleramo nagamba ziri incidents z'abantu abatalonda abatalonda ate bakibina tesagala kuda mukora ki ozikole ate nge waffe 95% ba NRM so obwogamba ngo kuchalo we wandisiza abantu 10 abantu 10 wali ka abantu 5 ekitegeza abangi ugenda kubaleka bweru nga bali mu register 10 ebina oja kubaleka bweru so kino chairman we kibina yakitunulira munagamba a register yenina abalonze abalala babalese bweru ate kyali kitufu naye kino tekyakola mu bitundu ebitali muchi ebitali ebirimu opposition nga mpamvu nga nene nga mu Northern Uganda nga Central Eastern Uganda eyo eyo omuntu obwavaayo n'agamba may baba FDC bebalonda oba Masaka ba DP bebalonda bebalonda ekalunga ba DP bebalonda awayinza kubeera mu ayinza kubeera mu naye your weakness toji visitingira chairman we kibina yagamba ba members abataye wandisa ate bagala kuba kalulu mubalekeba kuba kalulu chairman wa branch chairman wa NRM we kibina tujita branch branch we charo yali supposed to identifying bano ba DP bano ba FDC bano ba FDC bano ba NRM yakuzisanga cyo kuba identifying abena ne village register abamanyi oyenza kubera kucyaro nga wosora oba bamalanga kulaga yo card of course ne card ze ne card za barara bazirina abararanga bali nga baze na ye wali wo families ze baba bamanyi ngo ono daladala wachi wa NRM kya yinzo kubera nga tata wa NRM nga abana bachuka echo na era ne bajja tata ne bajja ne balaba tata nti olokuba bamanyi wa NRM ninga batabani be 10 bagenda mu DP niba mukiriza nasimba mulayi you know naturally according to the law okay omubaka katandikire ku nsonge yenyene katusoke tubenga tumula mu katono nyo tukoma wote muvao